bugenda babukyukira ddala amaanyi era okumanya yasiimi yagamye nogamba nti waliwo kano ak'omu kinaabiro ne buno obwemabega eno nga ku kisenge ky'omukyala we abo tukukole emirimu omugagga wajja akumukumu kuba enkola yaabwe yasoose yamusanyusizza kakati kyetugenda okukola mutandike okupima obuntu obwo tukolerewo kati yangu wetaawo tugenda maaso ebintu bwekimu kirinatutandikireko efirimu egenda maaso yanguye kulisooka obuleke obwange nja bumaliriza edda sooke tufune sente kakati oluvannyuma Kalema tugenda okudda eno ku bannange ebyakalema omulogo waliwo muwala ajja nawo ono namu atambulanga naba alimu ekidigida gagawo ali ku ssimu awuliriza music ono agenda okwetegereza oli mutya gently gyebali mama mwananga atambulanga ekyomuggulu kyala we waka ono agenda okulira afunyemu enyegenyege etamufa era muye awulira bomba ejjudde eddagala ayabe bannange enzige ezinyirira zikyaliyo bwe ziti abeera bannange kumpi nawasa akaso waliwo enzige zeetaaga okukolako mu ngeri y'ettima ng'otabula ddagala kambwe efirimu egenda maaso ebyakalema efirimu egenda maaso tugenda maaso ne ferema kadi nga tajjewo omukyala ng'amugamba nakufuniddeyo ka surprise nkeni surprise sapalayizi sapira sapa tondaba bambi tondaba tunula yamugulidde ekiteeteeyi bannange mukwano nga neyanziza kyokka nayerekerawo okunjinisa omanye omuntu ava ku levo ey'okusimayirenga wayambuka ku levo aginika kati yamujinisa ali kukyaya alibeera bannange sokokeiwe okakasa kesale tulabe gidukoiwe alikesa wo kesazish aha basi musajja muzibu nnyo neyeetereza musajja muzibu naye waayi sokolindeku agenda okwetegereza akateeteeyi kagulidde omukyala neerinnyo yayiwawo liyiwa erinnyo ali awo genda okwetegereza omukyala bulijjo ayinawo otugulugulu kuba ebintu byalaavu bino omuntu obaako kyomwagalako oli oyinza omwegombako ettama omwegombako oba ekibeere oba omwegombako oba tugulu nga tukusanyusa kade ebintu by'abakyala bafaayo nnyo kuleka ndi abaako kyalina ekisanyusa omwami bannange ono ayagala mukazi we ne lwakuba ne bwatambula ebweru abayinyirira era bamusanyusa ayagalako nga kyakulya katonda wattu egenda maaso kaakati no munnange enkeera kati kumbe nakyalo oli gwe twalengedde yapangisiza ku mizigo gya wano mulirwana mpya bana balaba ennaku zino abeepangisiza kati mutola agenda okujja owange kino tulaba kiki kyekituufu ndi mupya nyabo wakajja wano naakajja omazeewo ennaku mmeka kubanga mbadde sinnakulaba naye mwana wattu mbadde ndudde okulaba enzige enyirira buli wamu yonna enzige ezisinga zinyirira ku bitundu bw'osanga yagezaako okunyiriza maaso emikono gye bagitunulanga gonja obugalo buno bubanga gonja omubabule omuwala ono omupya yakajja ku mizigo gino nga mulungi ate najja awamutoola emboozi
bano baali bagimuma akeera kuŋŋanya bidomola n'agenda n'abaleetera amazzi buli kidomola kya 5. Efirimu egenda maaso. Kati omanye ekiddirira muwala jja n'aba yeebase wano Mutoro lero nga toyina bidomola. ali wano aloota alogootana kumbe muganda wamuwulira. Mutoro ebidomola obiresewa Mutoro bane Mutoro nga togoba nzige kiroota. Omanye ebyalaavu bino bw'otandika oloota omuntu oyinza kivunula nti akuloga, naye omuntu bw'atandika okuba nigw'omuloota kitegeeza akuli nnyo ku bwongo era oba omulowoozaako. Kati omuntu oyinza okuba omwagala ne oba tokimanyi. Bannange kansooke mu recording mpite n'ono yeewulire kiri mu kirooto kiri mu laavu ne Mutoro mu kirooto. Mutoro ng'olina erinnyo njokunyonyogera ane Mutoro ndeka Mutoro naye Mutoro leka banno Mutoro va ku nzige. Kadi yadde engulu ne yeesekerera aloose kimutoro kimuli. Bannange omuvubuka nga mulooto ow'amazzi ono sibanga bannaye mwagala. Efirimu egenda maaso. Kaakatudde ku mizigo tulengera mulirwana omupya anaaba teyeefiirayo be bano kati mulirwana omukadde agenda okwetegereza ndi bannange twalumbiddwa kiki kino emizigo kubeerako abo yaserere bafe mu byekigwa abadde alolobala. Bannange obadde ki bano naakani bazimba bubi obubalaza kati laba engeri gye bagera buli lunaku bakyusa amayinja ate bw'ogalinyawo gateeka kumbe talina waalinye naye alinye mu bbanga. Lengera mulirwana efirimu yiino bannange ng'olabye oba nzije nkusituleko kale jankuyambeko. Olengera mulirwana entunula ya kizigo kwega mulirwana alabika bulungi. Bannange oli waabwa omanye abakazi bonna ab'oku mizigo kuno ensusu zaaguba ne beesiiga ebizigo olusu lwongera kwekyanga. Ekirala ekigwo kati ye nzireyo mukazi mugambe nti ngudde enkula ki bannange. Efirimu egenda maaso. Katuddeko amusajja mukulu ali wano ye Sonko Richard. Ye taata w'omuwala ono. Taata ayagala bawala be nga bw'okiwulira. Mbadde siriiyo mbadde ngenze wa kiziteeyo mbadde nina omukeera mbadde mwetaaga bonna bali koze n'essaawa nga bakyebase ekitegeeza n'ennyoko mwali munene. Kandabo bajyani Maria. I love you. Swahulidde nnyabo omwe. Omwaga tuna yagala. Tubadde mulaba. Bubadde butandise omusekerera bwamusanze alogoota n'olulenzi. Alogoota n'olulenzi. Abadde alogoota n'olulenzi. Kati nga tujja tudde wa mulirwana agende maaso bw'akuma essigiri alabika okuba yabaako kyafuna kwanza. Ayagala kufumba ennyambala yeyawukana ku y'abakazi bonna abali ku mizigo gino. Yeetambulira nga bw'ayagala bambi. Gwe bayita Sarah Khan Kanyonyozi original names. Bannange nga twajjiddwa ogukazi gwonna gulina feesi eyakanga ndabirwamu. Ffe bababa ffe banaddamu otusemberera. Omanye abakazi abafumba ku mizigo babaawo omukazi ajja ku muzigo nga talina musajja ate ng'anyirira nnyo aba yeeraliikiriza omuzigo agwepangisiza atya. Kwegamba n'omulimu gwakolwa sibagumanyi kuba tebamulaba bwakeera kugenda kukola wabula akeera kufumba kutuula ali kusosola njala n'ebisigadde.
omuntu oyo aba akola mulimu ki? Ali wano ebikajjo bw'alya waasule lengera entunula. Bannange ali sekise bulala. Ye kennyini omukazi ono nga bw'atunula. Bannange wenanga otunula bulala mukazi gwe. Ye mukyala Romansi, omukyala ono atunula nga Romansi. Munnange kati nga omanyi ab'olugambo atatya kuluseetula n'asembera. Maama obulamu obubeezaawo otya? Nkwe ku kikajja olyeko. Kwata okoowewe kayamulaba zza abuguma amuwe ekikajja aweweere. Ab'emizigo baba atondebwa ku lugambo kwe balya. Nyamba ontereko ebbinika ku kyoto kana akazi kamanyiira. Bane nga mweyisa bubi abantu bawano nze eri gye mbadde embeera abantu tukwatagana. Muno bagamba nti eddaako ebbinika alya kikajja omuteereko. Kale omanyiire eno gyoze tuli bakambwe. Eno okumanya bakambwe bonna baaguba ensusu ziri awo kala ya jambula. Omanyi kala ya jambula teriiyo. Egenda maaso. Aha. Ayagala okumuwa ekitiibwa nga bw'okiwulira. Yalina ne fulasika. Abalala tebalina fulasika. Ye yekka yalina ne fulasika. Bulijjo tongamba nga nti buli omuzigo baagutwala. Tugenda maaso. Namba 2. Kale mukyala omwami nga tatandika kweyogeza nti omuzigo guli kirabika baagutwala. Ennyumba muzigo baagutwala. namungi sulanga tufunye mupangisa. Egenda maaso. Bagasalo kimu. Ansala wakulu nambe mu kitundu. Mu kitundu. Wanosala ku kuno Toro. Sende zenviri wazijjewa. Ngatalabika ku. Efirimu egenda maaso. Nyoga kati kyogamba kyoga. Kati sebo mutoro yajje bamusale ku nviiri. Bajja okumusala enviiri buli omu yeewuunya si kya bulijjo. Enviiri za mutoro byo bazisaza busanuluzo na jirita. Muzungu. Neesebolera zimasini emutokotereko mu mutwe. Bane bayiza plan yokunda saluni bade sinafuna wo. Kakatemba byopya jukira bosi luli kyayogerwa nti saluni balina ogitunda wakati w'okuba ni waliwo ababanja. Saluni bagitunda mu kitundu kati kumbe onaawulira. Kale njogera gyayogedde senta zina. Kati wajja kumundetera oyo. Ono yagamba nti alina gw'amanyi asobola obba wakamu ekitundu. Bino byonna byogerwa mutoola awulira mu kitundu bagitunda. Kale tumulyeko akasi. Kati babagira esente ndwega tufunamu. Zemba wa sente. Ezo ngenda zibawa. Temutawaana kwetooloola. Emba byopa yasirituka neefenseko. Ennusu bitale. Bannange wano bulijjo tuleetera ekidomola ky'amazzi ku bido. Nobanga ekidomola ky'amazzi emba amazzi ge tunaaza bakasoma enviiri. Kati gwe bitaano ebyo osonda otya ogula esaaluni eyakamu ekitundu tuveeko naawe. Tuleke embambi totusinisa. Mutoro gwantimira ewanga amazzi nzakuwa ssente kati gwosobola kunsi. Emba byopa ekyo yakigaana. Kazimba we cash. Nze ngambye mba wakase zange sizakwewola. Bemba mwagala kamu kitundu nga nkaleeta. Mutoro ndituna milioni 2. Efirimu egenda maaso. Milioni mu kitundu. Anto mai Uganda wabuzibu. Uganda. Alina wagulaga misale mu kitundu waggulu nkuwa sente nkuwa sente milioni mu kitundu ate kasa nga milioni 2. Ngende nzirete. Mutoro. Togenda kumenya nyumba ya bendi ate kubba sente kuzituleta wano kutukwaza polisi.
egenda maaso kati maliza kunsala enviiri nkulabi kati yaganze sente ngenda zibawa yabaga sente agenda zibawa njagala ogende omukyala w'ekyala mumpede sente zino zasigalayo wa baabo ate nawe osalinkirira era otambuza biki muganda muganda esente nazisudde sente zinoonyeza ennyumba yonna zimbuzi era ntambuza bigere kuva wakapa nga zibula musanze ndege kikyate ya tugenda maaso ensisinkano bwa kakati munange okudda kuba emikwana babiri njikira no balina plan gyadde baluka eyo plan gye baagala okuleka ne baggusa gwe waŋŋamba oyagala mbeere bulungi oyagala omuntu ali bulungi onjagala mbeere ndi tugenda maaso nisawa njagala onyambe nemitwalo ekikwamba linoonya n'omuntu anampola sente kati nyawula bw'ogiina ogimpe ngende nkola eddiiru ekyo ngimalirize mbulake kati sebo ono mutolo teyakolanga gyewa omuwala ono ng'amugamba nina kyenjagala okumaliriza bw'oba oyina emitwalo 5 gimpole okunkyusa kajjukira kino ekiwala ennaku zino kiroota nnyo mutolo kirabika kimwagala ku mutima gwakyo yatuulako ate kibadde kivuma buli omu naye obanga nga ddiru gy'oŋŋamba ntuufu zikume bulungi kati emugabo kiba kya ssente ensolo zikufunira naye kakasa ntogenda zikola mu bya kitumbaavu yangu wano mutolo ye musajja omwangu omuntu yenna ne bwamuvuma tafaayo asigala agenda maaso n'okusekera kati omuwala ono yemu ku bintu byagala ku mutolo ali fani tanyiiganyiiga owulidde tugenda maaso kati yajja emisinde mama sanze wali erikojja nanga amino nfunira emitwalo 5 kati nga talimba maama we omuwala nga yagadde omulenzi asobola okulimba angambye nziruke nnyo kati yalimba maama we n'amugamba ninsanze kojja nagamba omuwe emitwalo 5 mangu omuweeyo n'omuntu okumuwaayo kitegeeza si zakwewola era ayinza obutabuuza sente zange ziriwa dawalagawa aliwali nange simanyi gyalaga ludda wakiki nga ayagala zamangu wajja dda ayagala 5 zimutwalire bambi mwennyineze kale nawera amaleka mbale balemu waneno ndabe nekojja ali mwala nga agenda maaso abalabala wesirika naawe omanyi kojja ali mukula nnyina binnyo abaana we batuwe bakula bakadde baabwe yangu ogenda omutaasa naye nga tufa okulya obwendo buli musuzane mu kibira ono bwampa emitwalo 5 gigibadde gibulakamu ekitundu kuba amazzi genkimidde emyaka 3 sente zembadde ntereka zeezo ziwezi nange mba nkoze bizinensi abadde akimaga 5 bizinensi ya saluni olunaku okolayo omutwalo nakantu kekuba nakantu kenyakuguliyo batu bambuluze baabo okoyambadde abasira bamusanga sebaali awo kati no lino liirino zizo sente sunye kwate nyogera sikolamu ekyamagezi ekinatuzima ng'azimuwa bannenzi sente nzikuwadde naye tozikolamu ekintu kyonna ekitali kyamazima tokolamu ebyekitumbaavu kumita omaze yampadde sinasimuwadde koze ntya kakati no kojja alimbye mbu kojja kati maama tugenda mukola tutya bwe bulikya ku makya kojja n'ateebaza maama talinyooka ndi sente ze nakuwa teweebaza kati mutoolo bala lekubala nga taaso ng'akwata sente ng'azireeta kwelako emitwalo 5 kwata kwali kubulako 5 nazo n'azireeta embabyopa ebalira musayiri pembeni mukyambanja ziweze mutolo sente zezo abasizezo zezo gasa akalimu ojabe mutolo kati embabyopa ng'etandika kwegayirira ebadde ekolera wano ng'esala nviiri kati saluuni mutolo bw'aba agiguze yaba bosi munange nkwegayire tononya mukozi mulala we ndi nsobola okusala gwe mulekerawo okusaza masini zange mujazimalako amannyo mutolo atabusi tomono sebo kamaliriza ono tube nga tukola endagaano
Efirimu egenda maaso. Onkomye obadde oneraliikiriza. Nalaba obudde. Kaakano tuba tuli awo. Mama nawe obadde. Ono ng'akomawo. Naawe olimba oluddeyo nnyo naawe oneraliikiriza. Maama teyategedde muwala we kikyagenzeeko. Era kyamuletedde okulekani yafunamu okweraliikirira. Wajja abadde addukidde amangu ago. Ate okwo okwasaamirira. Tugenda maaso. Kati ssebo kye yakola ng'amugamba ni sente ze mbadde ngenzo twala zinguddeko. Maama yamuvumirawo okwasaamirira. Ate mune kojja tamusanze. Kitegeeza sente kojja tazisabye omwana zimuguddeko. Kojja yenzimuwadde n'agenda. Gambye yeeyanziza. Tunuulira. Kaakano ekiro nga tujja tudda ku mulirwano. Waliwo omusajja mukulu ajja asooba. Wasooba ajja agoberera. Ono ng'ajja ku muzigo wasula ng'ayingira. Eno gye waddukira nnyabo. Waddukira eno okwegamba tewambala amagezi mutaka n'akyusa neyeeyongerayo. Omukyalo ono yaakajja ku muzigo guno. Kaakano we twogerera alabika alina gye yanoba ate nga bbawo alabika aliro kyafu. So nga yateekamu nnyingi zimuluma era zaagoberera. Kati ogenda okugyewo ono olubuto lwepisse lunzita. Enjoka zasoose kulwana nenga ezirwana nga olwo nezisaakaanya endala bwe ziyomba. Kati zonna enjoka engege zibeera mu lubuto bwe zikola olutalo ku zine waazo gwe nnyini zo gwalugwamu. Kati olubuto lwepisse. Enjoka zasoose kuyomba ne zirwana kireka aliwo ezagwiridde kundi. Kati olubuto lutabuse. Wawe mama! Laba omuyaaye. Konko omushigazi ono musuma. Ye kama olubuto lumuluma mbu ayagala kgenda manje. Kati mbu olubuto lumuluma ng'afubutuka. Kumbe waliwo ekiri ku kitundu wano ekirina okulabika nga kiri ku kitundu kino. Waliwo ekiri ku kitundu kino ekitannaba kubaako oba. Efirimu egenda maaso. Omukyala nti omusajja alazeewo olubuto gwe lubadde luduma. Kalema tagenze ewa neiba owange. Efirimu yino bagiyita akasoboka neiba. kasoboka ennyini. Kano ali mu kusooba kadi yamukonkona n'ataggulawo. Omukyala buli kadde kusoberera. Tuno omwami ono. Eka. Omwami ono alazeewa. Kalina omukyala naye yafunamu ekirowoozo. Owange oli kuki? Wowe maama. Naye olubuto gwe luluma ate asesema busesemi. Olubuto gwe luluma ate asesema busesemi. Ukambu wadde bu. Enjoka zintabukidde. Enjoka zintabukidde maama. Enjoka zintabukidde woowe. Efirimu egenda maaso. Kakati oluvannyuma omwami ono kye yakola omukyala ng'agenda kuleeta kacaayi wabeeko engeri gye bayinza okulekaani munaye babuze abuze olubuto oluluma. Nkaini omanyi soko ndetereko wali nankani obunyeebwa awo. Kati ng'amutuma ebinyeebwa ebisiike bakyaguddeyo balwawo okuggalawo kiro. Yabadde agenze konkona wa neiba
naye ne bajja walabika okuba ne wa neighbor omukyala yazze amulingiririza ndeetera obunyeebwe ewagundi eri ewa mutala ndeeterayo obunyeebwa obusiika obwo efirimu egenda maaso soka olindeko omwami kyeyakola nga gye obuweke bwe asuula mazzi mu kacaayi kali kakisa bintu byakunnemesa omuntu waba ayagala obaako obwenzi bwakola ne wabulawo omuntu amulemesa ate afuukulekani amulwanyisa aveewo bannaye mwami naawe essaawa zino tewali muntu abaguddewo dduuka kati obunyeebwa bubuze obunyeebwa bubuze kayaba bunyeebwa bubuze kwata onnyo tube nga tunywa amuteereddemu kanywa kawulire gwe bantu ne bakaaba embuto n'osigala ng'otunula abantu ne bagenda wali n'obagoberera abanywa okufunga kwasimula tekigaanira wano okunywa ekikazi kino olwala oba kyayimuleke kumbe mando era budde erengera okuwona naye tewandi mulinze kuwola efirimu egenda maaso nagenda maaso anywa enyo oline abitako byenange ndabikuga naye webali kunfumbira ogira bwonywamu omulinda ekyo kyo kimanyi kuba ne chai naye awoze tawuuma ng'atandika okunywa obadde ki omutwe gutandise okumpuumawuuma ate waaligambye eki munnange omutwe gutandise okumuwuumawuuma kiki owulira ki yamulunze awummula mukwano wakoze nnyo weddooza ngoye wayeze n'olujja webake wayaze n'obuliri oweddooza ebintu kalema kumba omukazi ono amaanyi gamuwedde ebyakalema basi kalema ndabeera ate wabeewa nnemesa kalema saagala muntu yenna kulekanya nnemesa kyokka kalema